Twava ku lusozi, nava ku lusozi, twali tugenda Kenya wano.
twali tugenda Kenya. Bwetu tukeri, omusajja yali ategese kulusedi, Bishop Masiga. Kulusedi yali nene, yali kabantu bangi, twagenda abantu nga mukaaga. Bwetu tukayo, buli muntu yali alina olunaku lw'alina okubuulira. Katonda n'atukolera ekyamagero. Ne tusangayo omuntu ng'amanyi Oluganda. Nga tuwogera mu Luganda, ye n'azza mu Lukikuyu. Tuwogera mu Luganda, ye n'azza mu Lukikuyu. Nga tufunula, twagenda abantu nga mukaaga buli omu ng'alina okubuulira olunaku lumu lumu. Ku lunaku lwange lwennyini.